Njagala abatuuliriza mwenna mwebale nnyo mwebale mwe abatufuula cheche tuli kubanga tuweereza mmwe mwebale nnyo mwebale eddala era lunaku lw'abasomesa kantumireko mukulu Matebere Hagai professional teacher kubuuzizaako webale tugoberera ongambye uliku master Ombara University of Science and Technology mwebale nnyo mwebale eddala okubeera abasomesa mwenna mu ggwanga onyango mpozi abasomesa babeera ne slogan ki The country is because what? The nation is because we are. Eh, abasomesa mwebale yadde parliament yadde yebasalirawo mugenda afuna sente bweziti mugenda afuna sente bweziti wanasale nakubanga na degree owa parliament nga yagala senior 6. Ngate yafune nyingi. Ate yafune nyingi choka yaita mikono ju. Mwe wa musomesa. Ndinjo lwalero tubirina mukuru Diana Champaide ngambye kuli wano gamba anti ku next Saturday mboyinza tusalako kale genda kubanga tukulinze mukuru ampereza Derek awe soroti mwe bali abatuuliriza mwena eno radio eri national wide ate nokusukawo ari akati fe fere tugana sima masaka mutegere ku wezi ebudi mutu tuvire bweru egori abi mutufuri ku mukutu bweguti afere tubirina kati abali yo yabe mubende kana bali mu western Uganda mu northern central eastern mwena na bali weru wegwanga musobora tufuna ku family radio ug.com ubuteka wawo otufuna bulungi butelevu mwe bali nyu mwe bali ledara amawulire rero tulina manje Kenya mu bimanye bya Israel webiri omukuru yarayide Uganda Law Society na yaraide binde tubirina akasema kadde iza akasema kadde yaraide na bade nize chintu chimu wabadde oli nze chi mpulirembo mukolonda kwa baloya kwa bade mu abade mu okubira nabade nize kuli agandi ba mubiye obaye genda mas wa mulabiye musajja wo yabadde no nya kalulu enviri yazijeye we yabadde zemu okudamu okulayira atina azidamu nazisiba atene chintu echo chatulaze nti kubanga abamulonze bamasuti era basaza akaviri nga akange tebasibye viri bebamulonze kitegeeza nti waliwo manyi mu Uganda waliwo ebintu ebyajja naye nga abaasooka obireeta baali bantu nga tebategeerekeka bulungi akadate mu corporate world mu corporate world tetusubire muntu kusiba biviriviiri ebyo kusobi balansi ntegeera bulungi naye ate mu mawanga gali boje byasooke property za ba clients baabo nenga omanyi council yo aiza akasema kadde yabagize n'engombe gamba alina akasoga nakaita allegory bell nti back on track akulaga nti babadde bavudde oba kumulamu nti kati back on track barayidde jjo emikolo gyabadde wali kufeyawe mu kibuga Kampala yagambye ng'ayogerako yagambye nti kati kino kyekiseera nti government baveyo wano simanyi bano bakiikiridde government mu Uganda Law Society nti ebyo tetubyagala yinji agenda okutandikira bangi bagambye nti yazenga bang the table yalina n'akagamba nti bang the table tayagala kuba meeza tulindiridde biki byebi n'agenda maaso onyango obuliza ddala kubawuliriza obadde omaliriza sebo abatuliza bano mu Canada bweyetaba bweyali ayagala okutiisa tisa bano abaali bakola ki abeekalakaasa mu Canada gavumenti ya Canada ne mudipootinga kiraba n'owaffe bwe yali n'owaffe ne Saudi Arabia bweyaddira ekizimbe kya oba consulate ya Uganda eri n'agifuula kasino naye gavumenti ya Saudi nayo tiyamugumiikiriza n'emukola ki n'emuliza so kati kyengeza okunyonyola abatuuliza nti wadde oli aba alina diplomatic immunity naye amateeka agafuga ensi erimu abaali gaba gamufuga mudipolomasi waliwo eggwanga lisobola like owaffe wa Uganda bamuanansingako nti personal nani gurata oba omenya etteeka eyo nebakuanansinga likezati kati byava mu Vienna Convention kitegeera akati naye katulinde naku lwa mande nega ebiseera ebisinga lwo byosabanga bizunanaye ate siku jeno muhozi kinajjukirwa nti sigwe mulundi gwe ogusooka okola statement bwezityo olumu okulwanagana okwali mu Ethiopia wakati wogwanga lyabategule ana waliwo nebalwanagana nalyo yavayo nakola statement ng'ayine esaidi gyawagira
Echali echobulabe mungere mwabe ndala. Nadea kusonga zebio kweri. Musonga zebio kweri. Na gate ye. Alimu bia kweri nda wane Uganda. Singa chikole mwumutu mlai na alimu bia kweri nda. Tuweza uwezo kutamunenya nyo. Ate naku numoja na hafo na kula statement. Na gamba Kenya waso wasiwa juku vila muna kubili. Wa naku mbili. Ya gamba naku kuminanya. Uchitake ila. Ya damu na. Echali chikompo. Na jimenyao na agatati. Echali chikompromisinga. Enkola gana ya Uganda. Ne Kenya juku ya Uganda yeko support Mombasa. Yes. Umwalu kwe Mombasa. Ukutambu zibi ama guzibi yago. So in other words. Uganda needs Kenya more than Kenya does. Uchitake ila. Fedo itaga nyo Kenya. Kusinga Kenya kwa itu itaga. Anthropo social studies baba so, gamba Uganda is a landlocked country. Kakati nenga bakulembeze bafe ebiruse ebintu emu tetuganya na bali oyinza okwoli abiyogedde nero abantu za ambassador America chamogeze ebyo chichi byayoga byo bituufu. Otegera bulungi. Yes. Before you can make such a statement. Na ye mukuru ngeja atala bamukamwa nebino. Chali chana kunyonti mugwanga Uganda oba munsi fe egwanga eryafuna accident ya kasasiro no ulira nti abantu makumi asatu mbatano abakakasidwa nti bafira mu accident ya kasasiro the word kasasiro mu kibuga kyegwanga ekikulu Kampala ensendala mu Democratic Republic of Congo bambi tubasasira nyo waliwo akabenja akaguddewo akeryato mu Lake Kivu nekata abantu abasuka mu 60 mu nkaga nyebane wate egoma nayo walabye la chechimu nekati bobo yogera ku kintu ngecho kati gwano nokoma uno gamba anti kasasiro accident ya kasasiro yechitezi nje bali bamanyi nti bulinako bajitunulako bulinako batunulako ne bala bacheche na adirira kale echo chabaddewo tulimo kirwa munyo nabakuru baba gobi aba bade bavunanyizibwa kibachali mu offices kale awo echo chabuddewo katugende ku kirala wakuba wa milioni bili bili babi yeko je bapangisa bempisa kadevai nzo kuwanga babi teka wo kugeza kutangira kupa kugeza kumala wo haba sirikalo kutiovole dembiri hachi liyo buntu uchitakira obuzi zambu uba waliwe wa targeting waliwe opposition leader mu South Africa Malema Julius Malema wala kagambuke ya yogera mu ruzungu kanchu usize ya gamba we must hit the dog until the owner comes and when the owner comes we hit decisively kutikadukwa ndio kube mbua bila dala paka na nyinu wakulache wavayo kata nyinu wavayo yati kwe mkulache kachite gezi mtu kube mbua mtu kube mbua mtu kube mbua mtu kube mbua kakati ebyo byonabyona bibakola tetuganyi nti n'abasirikale balina okwegendeza enkwata gye bakwatamu abaki abantu babeetaaganya Amerika erweruwano bamuteeko n'ekiki ekibaluwa naye yali akolera ku oda zaani kakati nekyekugamba nti abasirikale bano oluusi abamu balina oda kwebakola ki kwebakolera kubakolera bandi sanction inzo oyo abawa orders ba IGP obani bandi bade bakola chi bandi bade ba sanction inga neno bona sanction mu msajja mu police wali emiti yana na yali nda akasala ka ko mwezi wa mitwala 5 urusi ne visa ya America tajina alikuwa anaenda na passport ndo msa sanction inga nachitegera ngatwandika menti kale aizo kuagala abesi je byache byokwagala ko wali mukomera muguni mukibugo mu byabo kutuwa ba mukuba broker mu tuna afira broker 99 oli asinzira kukizimba waguru je bali bazimba naji kasuka kuyo msirikale nakati yafa nena yayi nabachi abinganda kati America tuyambe naba kulembeze abaletera ba police banonyereza mpse bavude ko chono muko atabo bati neya neba muteka ko sanction kubanga na wadoli mukulembeze wadoli chi toina dembe likuwa musirikale mukweka laka hasano za kwa likuwa Bobi Wine kuno bamu kwa tiluka November wadu wa katambi akala gomboka nga kute nyonda ajikuwa mchi musirikale omukaza mupaka au inkadeyo uchitakira kakati bandi bali batulira event singezo bambi wa hasika ni wachi bali wadu kukwende mkwade mirundi yebili kukwade saidi yo musirikale ne saidi ya mnabi ya mfuzo huo mtu walitua musirikale muku watobu chi muku watabu hatio mtegira bulungi so lineguanga liafe atebu liluoko la akavuyo abasirikale ambajia kwenye wa batuwa na umuntu
Eritu mwene wano omugezi eritu mwene yabagamba the police has the right to shoot you and kill you. Na ye tekako mao ochitegera yagamba akayongera yo when you pass the limit. Yes. Yes. Ganti. Na yaba singa. Baka komyao. Baka salira. Akamanyiro wakati wa abantu kamanyiro kabata nsono kula tile kuma polisi. Mbe na kuzoba kwa atamanyi na kasukira chi? Polisi. Nego kasukira ine mundu. Toja mu kumejinja mtu afuwo musayi. Nga ine mundu. Aja kutofe atiba kuzika. Ate nzi guwana sena ligenda mu maso. Ok. Atoisi barime kuwa kuna chiba mkoze. Kati Gati, Banafu. Tuvaniriza kaungezi kona kolwa tugenda kubera